Omusango guli si gwa Pastor Kayanja. Omusango gugamba Uganda versus n'abantu bano. Somo wali wa government yawoza omusango guli omusango si gwa Pastor Kayanja. Omusango gwani gwa government. Kakati tusobola kera kumatya n'ogamba nti abo bampayiriza. Abo banteekako bintu birala baagala kunkwasa baagala kunsibisa. Ku musango guli oguli mu kkooti. Sinalabako linnya lye. Waliwo obutali bulambulukufu mu statement eyo. Pastor Kayanja ye complainant mu musango guno. Pastor Kayanja ye chief and principal witness of the government in this case. Pastor Kayanja bwa withdrawing interests ze. Pastor Kayanja nagamba omusango nse sikyagwetaaga, sikyagala kugende maaso. DPP agenda kuandikira kooti. Ere kooti ya musango gujeyo. Egame, we have lost interest in this case. Kupanga complainant achivuddemu. So Omusumba Kayanja, don't mislead the public and don't lie to the informed Ugandans. Yes, wabawo oluusi government retwala omusango nga tewali complainant. Emisango nga emmotoka etomedde netta omuntu, mmotoka weri awo n'omusirikale waali asobola okumwarestinga n'amutwala nga tewali complainant, nga tewali yemulugunyizza. Naye omuntu okuba ng'akosezza omubiri gwo, akosezza erinnya lyo, akosezza property yo oba ekizimbe kyo oba ekkanisa yo, oteekwa okuba nga okomplaininga gavumenti egenda kujja mu bbanga egambe nti nalabye baalinnyaawo ffe tugenda baggulako omusango. Eba yeetaaga statement yo, eba yeetaaga interest yo, eba yeetaaga okwemulugunyaako. So Omusumba Kayanja, guno omusango ogugenda maaso gwe wagoloopa. Naye olw'okuba tolina kkomera, tolina na basirikale, tolina na system ebasingisa musango, kwe kubatwala mu gavumenti ebakwate era ky'oyagala abaana bano babasibe babasingisa omusango kubanga baakukosa erinnya lyo baalikosa kanisa yo baagirumba. So tokyejjaamu kubanga wakirimu okuva ku lubereberye. Era singa okivaamu ne gavumenti eba namaanyi. Kitegeeza gwe okitambuza era kintu gwe okivuga. Ate gwe olina n'omukisa nti gavumenti yakuwadde looya wa bwereere. Kati yo yakuwolereza kubanga baamenye etteeka lya gavumenti, penal code ya gavumenti gye baamenye, gavumenti n'ebalumba. Naye ate nga gwe complainer gw'okirimu okiseesaamu era okyagala kitambule. Ge mazima ago agali mu bwenyi. Kino kinjujukiza ki? Guli omusango ogwasooka ogw'abasumba era eggwanga lyategeezebwa mbu tewaguliimu, gavumenti yagenda n'esiba abantu. Era abantu baagambibwa nti actually mbu bano abasumba be baakutwala mu kkooti, mbu sigu wabatwala mu kkooti. Ensi yalimbibwa ku musango ogwo nti bano abasumba be baakutwala mu kkooti. Jjukira waliwo abasumba baakutuukirira, mwe muli ne Pastor Lwere, n'ekusaba ebintu bino biggwe ng'abooluganda. Ttiimu ey'abasumba eyo wagigamba otya? Wagigamba nti aa, njagala gugende maaso, njagala kkooti yeba esalawo, nze ŋŋaanye, sigenda kuteesa nabo. Ekyo gwe wakisalawo. So togamba nti gavumenti yekulwanirira. Gwe olina interest mu misango gino era nga bwe walina interest mu misango gy'abasumba bali abaasooka era n'okivuga paka ng'okituusiza gye kyagenda. So you are the complainant, bana abaana gwe obaagaliza ky'obaagaliza kubanga baakuwaayiriza nga bw'ogamba, kubanga baalumba ekkanisa yo nga bw'ogamba, kubanga baagamba nti wabakozesa n'obalya ebisiyaga. Ekyo gwe okitambuza. So si gavumenti yavudde mu bbanga n'ekwata abantu. No, you are the complainant. Era mu musango guno wakola statements ez'enjawulo. Wakola statements ez'enjawulo mu musango guno era okimanyi. So eggwanga